Justin Bieber. Yes. Is that your song? For my sister. Obangina bwera bidde. Abazungu yankumye olesa ekitone nga baleese omwana okwolesa ekitone babanga abatayagala mwanjule. Okay, ladies and abasaba ne mannyabo mwebala kubanga tuli wano tugenda kubanga tubaleetera abaana okuba nti balaga ku bitone byabwe era olunaku lwaliro tulinawo mwana muwala ono mwana muwala jangu wano olaga ekitone omuwala ajja oli otya? Jendi. What's your name? My name is Nakaizata Pista de Blinda Plate Faster. Mkwano. Where do you come from? I come from Chamli Wakalungwa Kalamatando Kaunga. Okay, which challenge did you face when you were coming? The challenges. Yes. They fucked me. Mama. Wanji. Ankole. So okay, you in which class? I am in primary 4 senior 7. Okay, I'm just going to ask you one question. If you were in primary 7, who were the choice? Yeah. Wanji? The choice. The choice a group of fertilizers who sell their non-living things. The choice were also prostitutes like Amember. Those were the matches in no more than 105. Okay, we are still answering your side. Ozekolachi. Okay, it's your time. You can sing. Yeah. Yimba. 1, 2, 3. 2, 2, 2, 2. 2, 2, 2, 2, 2. 2. She banquetaga. She banquetaga. She banquetaga. Kubanga nina nyash. Aveyo. Showtime. Sound it. Pulo. At least funa guno omwaka mbera mwaka at least funa kayimba kayina vibe funa omwaka kanonyawo anna dituganye Namusumba watch nani stop kuno mwaka segenda kwefasa kuno mwaka segenda kwekisa kuno mwaka segenda kwekisa kuno mwaka kuno mwaka segenda kwefasa kuno mwaka segenda kwekisa kuno mwaka segenda kwemenya kuno mwaka kati DJ twamusabye akayimba nga tujja nalawo kakuba kati tulange gwe kenyera nga ffi katika langa ffi zengenda kugenda eri mbantu nekweke omala okulanga ate naawe ojjojja gyendi abantu bakube enduulu ez'amanya abakazi bajjemu obuleega n'ennika olw'essanyu eringi then tujje katigira pulo kamere ku stand by customer Sammie Shawa teekayo usobola n'omusaba olulala njagala lwedifidiwo alidije bawono muyiiya bamutugambye nga tujja kyomugamba kyakola talina ntondo. Okay, ladies and gentlemen, at this moment, I introduce you this wonderful duo. Baba Demu America, South Africa, India. Ladies and gentlemen, let's welcome Polo Linda Kone Kweko Papola Gawa. I didn't make question band. And they can make Kweke one Kali. That's the boy Mila Kulaba. Kaliranga, the band of Villachim. Okay, ladies and gentlemen. Okay, ladies and gentlemen, let's welcome Sammie Shawa. What? Nani stop. Together. No matter. Together, pray for Sam. Together, pray for Sam. Together, pray for Sam. Together, pray for Sam. No matter. Together, pray for Sam. Together, akawani lokati. Hello, fun, did you there so? When you follow, turning our disciple. Muleta kukulona na daina silasa me iya okola checho nyenya nyash
kale abakazi bensinga akabina bageya kale bannaye nkatono naye kayina ebbina basebale banyabo tuyita Sammie Shawa top 10 comedians top 10 comedians era nga Sammie nze ni musajja musoga era nga mpagira asolo kapulira kalulu kasaneeyo Pulo banyama ne basabo bamta Shawa Mama John of Uganda East Africa and some parts of Atlantic Ocean plus non-living things in abundance ne bachwezi mpagira mani you wawe Pull. I'm going to do this for you. We are sorry. We are going to do this for just one more time. Banyama ne basabo nchiddamu kaseri antama munsimpagira ebintu ebi akabonero kachim ekisembayo maniyu wa Paulo nage kachindemu omulundi gumu sagala atagamba mbu mufunya abagizi nga jasi bali awo bana abagizi baddala eno tiimu mpanguzi eno tiimu y'amaanyi yagenda okutwala ekikopo kya Premier League. That is a gentleman kampuni y'akalulu k'Arsenal. Abamanyi lwaki tebafuluma abamanyi kyenzudde abasinga bali mu Baganda balina enkwe abamu batudde bali awo basirise lwansonga batukubye goolo 2 ati bwemwaweddemu nnyo amaanyi if I die support Manchester United. Nze nasalawo n'omukazi awagira Arsenal simukwana era kastojja negamba hello how are you what's your name my name is Natkonda Esther you look beautiful I know wagira team ki Arsenal chusa amanyi magembwa nange wagira mani you ne bwajja sitange simukwana jango hello how are you I'm fine oli otya yendi ekyamanyi kyandibadde awo naye oli mumpinyo sikukwana mwakali abeewa nange musango omulala jangu hello jebaleko what is your name my name is Ikuna Itukunda wandibadde mulungi naye maama olubuto olinga agenda okuzaala neyanziza kyokotuza magembo agenda sikwana kale kangende naye maama olina amanyo ga yero oba wagira movement musule bulungi bannange teri bantu babina ntondo nga bantu bampi nkwata bulungi ndi mu nsonga zange Basebale banyabo wetubadde tujjano amazima kibuzeemu simanyi lwaki twali US last week abazungu banjula artist ku stage n'ogamba kiki kino ne baleeta artist fani ali wali wansi atudde awo wansi n'amulaga omukwano okitegeera tukitwale tuli mu America bagenda kwanjula omuyimbi ku stage olabe laavu y'abazungu genda balaga omuzungu kyakolamu nga onyanjula genda eri obeere audience abazungu babeera n'omukwano eri abayimbi bwabwe ne bakomedian funa akayimba awo nyanjula okay ladies and gentlemen we are in American Got Talent and right about now we are going to introduce you this wonderful artist. This good artist is always from America. Ladies and gentlemen, let's welcome Justin Bieber. Pull. Fani abera wansi na balago mukwano sabola DJ. Oh my God! Justin! Come on! Oh my God! Oh my God! Justin! Oh my God! Wow! We are
you. I love you, Justin Bieber. I love you too. I love you so much. I love you too. You won my heart. Thank you so I much. feel you. Thank you so Oh much. my God. Thank you so wow. I love you so much. Thank you so Touch much. my hand. Oh my God. I love you. Okay. Wow. Okay, ladies and gentlemen, my name is Justin Bieber. Oh my God. Thank you so much. Wow. Kakana. Yeah. Thank you so much, ladies and gentlemen. Yes. My name is Justin Bieber. Yes. I come from the United States of America. Oh, I love you. Thank you so much. Yes. Yeah. Fuck you. Fuck you, DJ. Oh my God. Namwe, fuck you. Oh my. Thank you so much. I love Ladies you. and gentlemen, before I go. Justin. Yes. You wish to speak to people? Yeah. You have some capella for them? Yes. Oh my Ladies God. and gentlemen. Yes. I want to sing you my latest song, and I'm going to give you a cappella. Oh my God, it's your time. You can sing. Okay. Yeah. She's just a girl and she's on fire. Oh my God. Moving like a prophecy. Wow. More like a highway. Wow. Oh, this girl is on fire. Justin. Fire. Justin Bieber. Yes. Is that your song? For my sister. Abazungu. Yankumyolesa ekitone nga baleese omwana okwolesa ekitone babanga abatayagala mwanjule. Okay, ladies and abasaba ne mannyabo mwebala kubanga tuli wano tugenda kubanga tubaleetera abaana okuba nti balaga ku bitone byabwe era olunaku lwalero tulinawo omwana muwala ono. Mwana muwala jangu wano olaga ekitone. Omuwala ajja. Oli otya? Jendi. What's your name? My name is Nakaizata Pista de Plinta Plate Pasta. Mkwano. Where do you come from? I come from Chamli Bakalungwa Kalamatendo Kaunga. Okay, which challenge did you face when you were coming? The challenges. Yes. They fucked me. Mama. Wanji? Ankole. So, okay, you in which class? I am in primary 4 senior 7. Okay, I'm just going to ask you one question. If you were in primary 7, who were the choice? Yeah. Wanji? The Bachwezi. The Bachwezi, a group of fertilizers who sell their non-living things. The Bachwezi were also prostitutes like Amember. Those were the Bachwezi, not more than 105. Where are they? Okay, we are still answering your side. Ozekolachi. Okay, it's your time. You can sing. Yeah. Yimba. 1, 2, 3. 2, 2, 2, 2. 2, 2, 2, 2, 2. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. She banquetaga. She banquetaga. She banquetaga. Kubanga nina nyash. Aveyo. Kastana memuza dabana muja baza na masa. Bweba teba chikola songa tuche tunagendawo twanonyereza twanyokoza research nga Western region abantu abanyankole bachiga bachibona be bantu abasinzo osomesa abana mu Uganda bachasinzo okuwira simanyi banabe mwebale kuwererera abana beno basoma ne bamala kuna yabe waffe kasita amala senior funga kola ya pretty Nicole banange abana biga bi Uganda naye kambabulire tukola ku mikolo egy'amaanyi twogera ku mikolo y'ebaga graduation tukola ba MC tugenda ku mukolo ne twogerera omukolo naye twakisudde omukolo gw'omuntu eyasomyeko ng'abalina ssente waka ng'abanyankole guba gwa njawulo n'ogweri ewaffe guba gwa njawulo Mama, malonfo kwa mwana. Okay, ladies and gentlemen, thanks for coming today. Nango nakulwali tukira batwanjula ate mama ajewa na abeko ubaka bwatu wa mwebale kujja kulo omukolo guno kubanga ate magweseze ekitibwa omukolo gunyuma bantu wewa Mr. DJ kinaba ompaka yimba akaleta mama wadde mudachikeno yenyine nja kusaba aba parkings ekyemmanga wali
Range Rover Sport mugitegulewo katono ate owa V8 naye afune wa parking weewaawo ntegezeddwako nti emmere n'ebyokunywa byawedde dda era weebiri tova wano nga tolidde Mr. DJ when you ready I'm ready katwanyirize maama n'omwana twogereko eri abantu banyankole balina ssente. Hello, my daughter. Hello, mommy. I love you so much. I love you too. Nikukunda mnonga. Oh my God. Nikukunda mwana we. Nikukunda. I'm proud of you. Thank you, mommy. Oh. I love that song from TikTok. Really? Yes. Okay. Oh my God. Oh my God. I know how to dance that song. Really? Yes. That song must be little more ishongoraka. Hey, bambe. Ogono wanje. Oh my God. Wow. Hey, bambe. Okay, DJ. Basone banyabo nabachira munonga. Murije. Hey, bambe. Yimirira burungi. Okay. Mommy, I'm shy. Don't be shy, please stand well, okay? Stand well. Ladies and gentlemen, my name is Natkunda Twasi, and this is my daughter. Please stand well, okay? Okay. Yeah, I'm just going to give 1 minute to my daughter to have a set you. Please, you're gonna carry around too. Yeah, I love you so much, Nikunda Chan. Mommy, I'm shy. I don't mind, don't be shy. Come on, I don't care how you are. I love the way you are short. I love the way you are yellow is yellow TC. I love the way you are black. Lanang. Okay, mommy. Yeah. Chibichizala munyo. Okay, yeah. Let's talk. Ladies and gentlemen, thanks for coming today on my graduation. My name is Liz Anatkunda. Oh my God. Thank you so much, darling. Well, my friends from America, my friends from the States and Chicago, thank you so much for coming. This is my mom. Yeah. Mbadde nsomera mu California. Yeah. Era abantu bangi badde bambuuza mbadde nsoma biki. Yes. Graduating nze mu course yange ya mass communication and masturbation. Masturbation? Yes, byamazzi. Plumbing, we are sorry. Yeah. In America, we call it masturbation. Oh, sorry, it's okay, we understand. Okay, thank you so much, people, for coming. Yeah. I've seen you, Tracy, thank you so much. Oh my God. Gerard, Trizzy, thank you so much. You're from South Africa. Oh my God, thank you so much. Yeah. We're gonna go and change up the clothing to choose it, to come out, select cake. So Mr. DJ, to choose it. To come out later. Thank you so much for coming. I love you. DJ, play us the song. Okay, my daughter, for sure you have graduated. Nange ngenda kuwekirabo nkuwadde ente 3. Thank you so much. Thank you so much, DJ. Jangwe waffe Uganda. Omukazi awerera omwana we asoma amaleko ng'amuweeredde munaku. Abaganda tuba n'emboozi ku mukolo. Ekisinga okubeerawo ku mikolo gy'abantu Abaganda abeera MC abeera Chairman w'okukyalo. Yanjula maama. Abantu b'e Masaka mwebala okuwagira President Museveni. Chairman. Mami. Toteeka byabufuzi ku mukono gwa mwana wange. Nze siwagira byabufuzi mpagira maani you. Sirim bya politics, I'm a non-partisan. Ya tonyononyera mukolo mukwano. Tonyo njagala wano tonyononyera mukolo. Ayasamirira alingenge gede bidde mazzi. Tonzitira mukolo gwa mwana wange. I'm not a parasite. Mami. Banange no singa si President Museveni banawana mukwano nyononera omukolo bipacho. Bipacho. I'm a non-living things in abundance. So basobole banyabo
katuyite omukyala mama Jona aje ayogere kuje tuli twedije twakayimba tuyite mama kati mama ajja n'omwana we graduation please yogera keri abantu boy bazokujja yeah mommy don't cry yeah masebo ne banyabo abakyala n'abaami abalangira n'abambejja abakupi n'abankuseere ekambo ogere bajja ku mikolo gyaffe okulya piraawo tebabulako sudaisi nakulabye n'essowaani yo nakulabye dda tojja kulya muceere gwa mwana wange n'ababaze bamanyi banyabo ne basoomwe bali kujja ku mikolo gw'omwana wange mama wayise wanyi mama onyimireddeko bwentyo bwe nakutendeka yisukamira wansi ayasaamirira kale mama banyabo ne basebo nkozizza omwana wange ono nga ndi mukyala nzekka era mmanyi mwenna abakyala abali wano mmanyi mumanyi kyekitegeeza okukuza omwana ng'oli single father tondaba mukamwa nkimanyi mother and father is a noun mbimanyi maama tonswaza nange nabisoma abacha awu mbimanyi alphabeti mami yeyanziza mukwano wangala bukazi obusajja bugwa banyabo ne basebo sikaaba lwakuba nti ndi munnako kino omuzungu kyayita tears of joy maama mbimanyi kabadde kakodyo okwogera bwenti mwana wange mukuziza nga kitaawe yanfaako naye buli wenzijukira ennaku ya kitaawe Mami, tokaaba. Please don't cry. Yeah, chichi mama. Situka pensa aluddeyo mu. Banyabo ne basebo nkozizza omwana wange ono nga ndi single father naye sibadde nzekka. Yeah, mami. Mmaddeko abantu ab'enjawulo abambeereddewo beesitasoobola kuva waggulu nga seebazizza. Yeah, mami. Gendo neebaliza omukyalo oli. Aliwa. Ayambadde ejjampa ya black. Noonya wonna w'oyita. Mami nga sinawe. Mukwano beera creative ng'ebitundu bya wansi. Mami lyocha. Noonya w'oyita. Kampito wano. Mami kigudde. Aliwa mama wono mama. Kamirako emyaka gyabo giroga. Mama. Banyabo ne basebo nsatukubireko omukyalo oyo engalo ez'amaanyi. Omukyalo oyo amannya ge ye Afuwa Namika. Banange Afuwa. Era nga yakulidde okufumba omuceere ku mukolo gw'omwana wange tabbyeko wadde empeke neegi. Afuwa weebale. Weebale. Ombeereddewo mwana gwe. Ebaliza omwami oyo alikoodinga. Banange taata. Banyabo ne baseba omwami oyo ye Gerard era nga yatulibwako empewo mu kika kyaffe. Emisambwa n'ebiteega bibeera ku oyo. Yagemye enkubu obutatonya. Loga taata. Yansuubiza ku mukolo gw'omwana wange. N'agamba agenda kumpa ebbansa ya miliyoni 2 nsasule abadongo n'abayimbi. Taata ziwa omwana mwesiga agenda zituusa. Tumukubira engalo ez'amaanyi nga bw'asanyuka. Ate bw'asanyuka asaana okuwa miliyoni 10. Angambye nkwatwe. Barakalla mufieko. Mami pa. Mumanya tasuubiza na. Muka. Leka ndikodinga teka oyongerawo. Tekamala video yuko. Kwata ezo zakuwadde kitawo yakulembekera mmeko yasaanirira. Ndaba yafa akola gwakwegadanga. Gendo neebaliza omwami mukyalo oli. Aliwa mami. Oyo ayambadde jampa oyo oba beera navy blue navy white. Oyo mwennyini. Banyabo ne basaba omukyalo oyo yesako bw'ekibiina kyaffe kinnakwekulaakulanya sako. Era nga yakwata ssente zaffe mami ssente ze mwansuubizanga ab'ekibiina ziwa omwana. Oyo alina ssente zaffe. Mami. Wangi. Ampadde lukumi kitufu alina ssente zammwe. Sooka oleke oba ndabye. Siyo oyo wakunasa nalabye bubi. Oyo anywera walya mmindi si gwembadde ngamba munoonye mwali omwo. Wuuli wamma. Wuuli oyo akyuka emabega. Bannange. Yoyo mutuufu.
mama yono. Yoyo mutuufu mbadde nvungidde eri. Natwata una abadde alina kyakuwa. Mami. Mama osobola ku mmeeza y'abakazi ne bakwata mu nsawo nga gwe okutte mu nkwawa. Mami. Tata abadde. Akwanyadde. Yoyo mama. Webale tata. Simukula. Waji. Teyazisa. Webale nnyo. Tata fuwa. Tuwakayimba mbakagula mujijebera creative naawe oba w'omugagga. Olaba wadde gwe bwezitya omwana olwonze maama. Kaneetuukire nange. Bannaye kuba akayimba nange bankoleko emikolo ate oli mwana anzaala muzaale nange nagisaamu. Pulo teweeta banyampalu. Kale kuba akayimba pulo sagala tweyawula omulyango ati babiri wamu. Mama no tuwenga tuli babiri sagadde kwawula mu baana. Mami wanjigiriza ofukamira nga tufukamira twongere kubaka. Omukwano gwa mama tweyanziza nga tumaliriza okuva ku kino taata. Oyinza obeerayo nga naawe oyagala okuwa ku maama asomeseza wanyiga mukono. Tusooke noono ow'empya zikyaliwo. Odduka olaga bapulo DJ. Dadi tweyanza nnyo tweyanzege ekyamazima sente zotuwadde zimala osasula abatimbi n'ab'ebidongo. Tetulina kye tubanja okugyako ekintu eki. Yakuba akaama. Ono omwana nneka yange yagiganjira mu kusomero n'agiddugaza. Sina nnika sagadde kyogera mu bantu DJ kuba akayimba banyongeddeyo wano. Tweyanziza taata. Abala tujja mutulindeko. Mami eyonekeko ey'olukumi yakumala. Ampadde za jirita. Kati. Abo beba mama. Beba mama. So kati basebale banyabo. Gwe omumpya obuuseewo. Ati bampadde sente mba n'amaanyi.